ekyaleetera bapasito okwegomba amagandula kukola mikwano gy'abamagandula, ekyaleetera bapasito okwegomba obwabishopu kukola mikwano gy'ababishopu. Tewaliwo obulabe wakati w'abapasita ne bannaddiini, tewaliwo naka, naye buli omu yamayindingaga bizinesi ye. Kasita baagenda ne bakola ekibiina ekibagatta inter religious council, abanokolera bo ne bagenda bafunamu ebifo, balinamu ebifo nga bibiri. Awo mu buli ngeri balina okukoppa, kubanga Bayibuli terimba egambe tolimbibwanga okukwana n'ababikonona empisa ennungi. Do not be deceived, evil company corrupts good character. Twagenda okulaba nga abaagenda mu bubeega ssemanya lwaki mu religions for peace nga batandisa okutungisa ebiteeteeyi, nga batandisa okwambala kkoola tayito, nga batandisa okuzeeyita, nga batandisa okweyita ebintu by'otosobola kusoma mu Bayibuli. Mu Bayibuli temulimu pulezidenti w'abalokole, n'ekigambo pulezidenti ova Bayibuli lwetandika paka leggwako tekiriimu. Pulezidenti kitegeeza omuntu akulembera. Ate ne oba ogenze mu yoruzungu. Nedda. Obuzibu bw'omusajja waffe. Ati yakugamba nenge gye yakulamu mukama ansonyiwe. Kyoyita pulezidenti ye muntu. Kyobulaba pulezidenti oba okyogera mu pulezidenti Museveni oba okyogera mu Luganda baga omukulembeze wa ki? Owensi. W'eggwanga. Soma era tebagamba nti pulezidenti era osobola nti omukulembeze. Njagala osome wali wenyini. Somaawo soma 19 n'olwabiri mu Luganda. Ne babuulira Sawulo nti laba Dawudi alina yoosi mu Lama. Sawulo n'atuma ababaka okukwata Dawudi. Abo bwe baalaba ekibiina ky'abannabbi nga balagula ne Samwiri ng'ayimidde ne Samwiri ng'ayimidde ng'aggwe omutwe gwabwe, awo omwoyo gwa Katonda ne gujja ku babaka ba Sawulo ne balagula nabo. Eyo oluzungu egamba bwe nti then Saul sent messengers to take David and they saw a company of prophets prophesying and Samuel standing as the president over them. Kyabatanoonya kyekyo ekyayonoona bakadde baffe kukola mikwano gy'abali bali nga bwe bali mu ddakiika emu ono bali maze okukwatibwa. Kasookedde bakwatibwa ekkanisa etagala n'ekigitagaza be bano abaakola emikwano gye baavubanga, gye baali nga bajja abantu balukuke era bali basanyufu bazibu kubanga mwakolanga kuluseedi ng'oyambadde kasaatiko bakakootiko n'ogoba emizimu n'oyita abalokoka. Kati naawe era okimanyi nti bwolina oyambala egganduula n'osibako ekiwuzi n'oyambala kkoola ne bwonoja nassaati yokka nga yamwawule tojja kukola kuluseedi kubanga eddiini tezikola kuluseedi. Kati olunaku lw'oyimirira n'ago amaganduula ge mwayambala basajja mmwe abekkiriranya ne mudda emabega tiwabawona bajja kukuluseedi. Oyimirira otya kukuluseedi eteekwa okubaako ba evangelist noga nditwanirize archbishop omusajja wa Katonda archbishop ayimirire ku kuluseedi ayite abalokoka ali too big to evangelize too big mama tumanyi naki ekitegeeza eriyo ebitiibwa bye mwagala nga bibagobye ku mulimu mukulu ne ku nsi nkiddemu eriyo ebitiibwa bye mwagala nga bibagobye ku mulimu mukulu ne ku nsi musiru kakyogere munyiga ba bugingo pasta yes musiru kakiddemu kale musiru gwe owakanya otya nkubuzayo ekigambo kino muganda wange tukolaga n'abasiraamu zina abasiraamu nga mikwano gyange and by the way nga tina mikwano gyange n'okusinga abalokole ne gye tugula ebintu ebyo nayo nze bina ebigambo bikubu nedda n'enyama gye tugula bukubukya tugula ku basiraamu nze n'obusiraamu lyannema lwa nsonga nti baatukubanga nnyo tuyige kiki kisimanyi ebiki so nga tengende bintu isimanyi oyigeze gundi sizimanyi ate nga sibasiraamu bokka ne mu bulokole n'osanga omuntu genda mu worship team genda okole bwoti omuntu guli mu kufoosinga azaaliddwa nakuwa ekisampulu tono nnyo twadde ne conference waliwo omwami yazze n'atugamba naga nti maze bazadde be taata we mulokole ne maama we muki n'atugamba nzaaliddwa mu buki mulokole naga naye kati obulokole obutuufu ndokose obulokole mwendimu obutuufu ndumazeemu emyaka emeka naye ng'obulamu eriyo naye ng'agamba ng'emyaka giri aga asatu azaliddwa mu buloko eyali pasita wadde nga ekkanisa ekyaliwo singa ogendayo ng'omunoonya nga yafuuka archbishop
mbuwaba lokoli nogan manager lakulaba ku pastor toja mula bakubange dalali aliko na Yesu ti yali road baje kufunira pastor wo baje funira buno bubukingo ku pastor bwali bukingo jangu nani asaga royo njagalo liba muita ochi echo bagani a uyutacha ali pastor ubirewa uyutacha ali pastor uyo achi bishop inabo bango somuno okwegomba bujingo tayagaliza bujingo kalingenda kubuza kibuzo kyayogedda aine bintu byayogedde naga mati mu bible gam tekola bweti ne bweti lewe bible teri mu kigambo president wabalukole okay lwaki mwe mwagala okwekola nti mwine ekibinja mwe mugwa bo soma bible okuva ku rubereberye mpaka kubikulirwa yesebo erimu kigambo pentagoni acho chote chile mtu wachi nonye nitukabele yobu yobufaransa okay. Yoru yemeni okay. Ya bwana ba wachi mba chimpe bo soma bible bo soma bible yesebo eina baganti bobo omukazi gogati bana yimpeta bo kufuna omulala oba bible ina baganti wasaba kazi basatu tachogera kucha kucho kuwasa omukazi omulala enyonyola obulala enyonyola bulala tayonyola okitegeera ekirala ekyo kaliganira kudamu ekirala kyayogedde ekyamagandula yesebo ati tuli mu facts suba kiri agambye alegale kyekireso obuzibu ndi kyekye sobuzibu bambala magandula sibite actually bisena bitete ebintu emya bisabitete kwagala mbu kwenkana nkana nabali kati obuzibu bwayino obujja yali ayagala bamuwe ebyo atani yali ayagala ni ababi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين زي اجيميتي omusomiwe kitabo era omusomiwe dua nkosa choto kino ekyoto kino kiba kitagombolola lwalero ku choto kuno kunyambira abantu bange buli muntu yenali ne kizibu kye ojja ku choto kino nosula akabani ne nkusabira buli aine kizibu na dalamu abali ebulaya nompereza amanya ne nga sula mu choto kino ne nkusembere dua ne nkujjake ebizibu ne babikusumbuye walemererwa mirimu ki dalamu abali ebulaya abali mu nsi muno mu Uganda abali medwa kufuna visa nantegeze eri abana adamu ne nkozesa nkofu ku choto kuno namala okusindika nkofu yonegende ebanja amabanja gabakubanjiza gonna gwe yalimu okufuna okuwebwa haji miti nkozesa amazzi kunyanja kuno kumulengera ku mazzi wano haji miti nga bwenyimidde olwalero ngukumasira abaana adamu bompereze biwandiiko byona byo bompereza ngoli ebulaya mbikwata nembizinga nemwandika kapapula nembisula mu nyanja nensaba Allah gwensinza asumulule ebyo byebabikulemeredde awaviza agifuna alemedde ofuna omusajja omulungi amufuna sange ba ku namba 0752 87 15 15 mwebalire ddala mwebala abatu subscribing ako abatu following ako abatu commenting ako abatekako byonna bimutekako mwebale nnyo mwebalire ddala ate n'abategeeza ku bantu abalala about this channel nammwe mwebale nnyo mwebalire ddala naye kati tunabagenda wala nnyo mukkirize mbategeeze nti banafa babivuganike bakafula nnyo mu kujjanjaba abantu abatawanyizibwa mu ndwadde ez'enjawulo olina ebintu bino bi ulcers wammanga wano ulcers tosobola kulya matooke tosobola kulya alumonde ebiwomera babikugana n'ebintu ebiringa ebyo bakyalo inamu ebizimba mu lubuto bino ebiremesa abakyalo okufuna embuto ebayita fibroids bazirongosa bwe zikomawo bazirongosa ne zikomawo olubuto lwagaana bw'ogenda mu nsonga olumizibwa nnyo bw'ogenda mu nsonga oluusi olwamu okuvaamu ate gwoluusi togendera ddala n'ebintu ng'ebyo so n'okufa abafa abamu abalina fibroids abamu babalongosa ne bajjamu ne zinnabaana kakati ebyo nabyonna okubyewala genda bannaffe ababiva organic bakubeere nga bakujjanjaba namu abasajja abalina prostate nga yagaziwa abasajja abalina obuzi bwa prostate tosobola kukya tokyasobola kusiba musulo osobola okgenda maaso n'obeera ng'ateera ojjanjabibwa mu ngeri efaanaganako bwetyo kale abakyala namu omuliro nga mutono abimina abasajja batreza mwenga zivaako omuliro ebintu ng'ebyo nabyo Dr. Senjo byabikoleddeyo aka wake up ogenda n'okakozesa n'osobola kubanga ate bwejjanjaba bulungi nnyo endwadde ezo zi UTI ania agambye abalina ania ania oyo naye alina ekizibu kyaleeta mulamu abantu bakumulongosa nadda kaana katoba kazala kalina ania okula oyina ania bakulongosa bakomawo genda bannaffe abivoganic bakujjanjabe basangibwa mu Mengo ku Hamu Castle Road oba mutundu byeggwanga ebyenjawulo Masaka Mbarara Luwero Lugazi naye walali nayo nayo gyasobola okuba nga obasangayo ojjanjabibwe Emengo basangibwa ku kizimbe kyenyini kya Bivoganic
Waba tuse kukoti ya mengwale chukwe chama ongawe batu ndo mwengo mganda wabo chama. Oja kubanga olabe chizembe chinene nyomba chita chiliko ham mukasa. I mean chiliko beaver organic na inge kuhu walita ham mukasa. Au oja kuba otuse bulungi nyo oja anja mivwe. Owo ise kumawegeri ku BBS kumasengere ele chizembo jabo chila babela kufa kumane paka kumande. Okufa kumacha paka akawungeze mpaka chilo oja sobulo kubanga ufuno bulungi wako isa. Natural products oba obutonde oba ebintu byaffe bitukozesa oba eddagala oba omuddo oba ebikoola oba ebipapajjo oba emirandira naye nga nakyo oba ebintu ebyobutonde byebakozesa okujjanjaba abantu. Nze Martin Kimbwa nate nkusaba okusubscribe nga atanaba okomentingako okulikinga n'ebirala. Nina mukwano gwammwe Pastor Sematimba Moses Waswa. Agwe tukomyeo na yoro ale tugenda kuda mtu nyumiemo nisonga nyingi nyo edaze tugenda okogera ko lwale nade daba mkwano gwe Pastor Mjingonga ayambali daba simba bubi nyo leyi nawo tugenda kuwanga tukao kale pasa kasoka kula muse atolwa nyuma tu yongere so soko kuweza kubantu nyagara bala musa ko basoni banyaba mwenda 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 batola mwenda mwenda musi yonna joli tongera kubebaza mwebalo kubanga mtu agala bwe mutyo kama abawo mukisa mwebale kubanga nyogala kwebasa ndadala abo aba subscribinga kyo kyamanyi nnyo mwebale nabalikinga nabacommentinga ya mukola kyamanyi yeah. And by the way tubigoberera tubala baze na abantu nzijamba labanga mu comment tuzisoma yeah, comment tuzisoma ya yeah. Abantu agala ne tubategene nabatatu agala ne tuba because toinza kwagala buli omutaiza kwagala toza kwa toinza kwagala buli omuntu tosobola because tukola analysis ezenja wulo nti nine ndooza yango nine ndooza yo no lya nine ndooza ye kati sokola ku ndooza yo eyiyo gwe noyogera ku muziki bujingo ba ku muntu omulala yenna nenga ataye munanga amukola che amagala. Yeah, so tewali buzibu, tewali tabu. Nga naba ababera nga ba criticizing era bakuyamba okwongera okola research. Yeah. Ekirala ekyokubiri tetwogera ku muntu nti tumwogera ku bubi. Twogera nti oba tuminako ujja oba tuminako embeera embi. No. Facts. Ziba facts. Obuzibu tuinafa abantu tetwagala mazima. Yeah. Banayuganda naye kigamba mazima. Mazima abanayuganda bagala nyo obatekako kagundi bakaiteka sugar what? Sugar coat. Yes. Chovola chechiva le misiza banji nyo gochimenji ya wasajia banji na wa antubanji nyo lwaliru. Baina ayimikuwa nunga jiri fake. Akucho kano nisawa mkogira mkati ninyo. Gochimenji chimbo wa mkwa nungu wangu. Lukumanda mbiye nkwa gala kuneo. Neo voko zesubi nkuwana buwanyi. Neo kutendeleza chimbo. Neo batu yamba denga tulismat. Nga tulismat. Atena daba alabitendo bikwa bivantu wa batu sembele debe tuweira na vo. Omairu wachi. Tuwa agala tukole. Nti. Nkumanya tichimbo ya ganyo kuwana. Ne nkuwana. At the end of the day, sikuwana ti nkuagala. Yeah, bangamba mbo, bawana anga Suzani, bamanya agala nyo kumuwana. Ngedabulu wamga mami onyiri de. Yes. Nge sento uja kufuna. Yeah. Baba ya jano kwa tensa woye noje muja ko. Yes. Sento uja kufuna. So okay. Kati mumbede yo, muna tusonyiwa. Okay. Ate cha chintu chibi nyo kanchi wagambe. Na abantu, cha chimuna mu abantu bangi. Zono sonyo kugamba nyo abantu wangabali ya bulaya. Mba agala nyo. Usibuli ya kukubile simu ya kuagala. Bama nyo kufako, na kufayo, na weza bu mesajo wenja, na bulichi mchono. Stachile zanti ya kuagala, ina chakula chi. Chakuagala, kuchechinu chenjini chenjo gira ku. So, na yenze ni musajia yu gira mazima. Ilambila ni musajia wangu unu mraba. Chimbo umanyi, njo gira machi. Mazima. Mazima. Anyway. Okay. So, kale, yeyo priyambo, winya njula ya Pastor Moses Waswa. Anyway, tutandikide huu. Basa ujingo natazemu na rumba abasumba. Semanya abasumba chiche mwa mukola. Na ye oba injili ye wajirabye. Nga agamba nti abasumba chale tentalo kwagala kwambala biteteyi. Kwambala kwagala magandula. Ya toro za kalimaya. Tukabatere mu kauli. Kukola mikwano gya abamagandula. Chale tera pastor okwegomba bwa bishop kukola mikwano gya abishop. Tewali wo mulabe wakati waba pasta ne bannaddiini. Tewali wo naka. Naye buli omu yamaindingaga bizinesi. Kasita baagenda ne bakola ekibiina ekibagatta inter religious council. Abalokole nabo ne bagenda bafunamu ebifo. Balinamu ebifo nga bibiri. Awo mu buli ngeri balina okukoppa. Kubanga Bible terimbe nga ne tulimbibwanga. Okukwana n'ababikono n'empisa ennungi. Do not be deceived. Evil company. Corrupt good character.
twagenda okulaba ng'abagenda mu bubeega Semanya Lwaki mu Religions for Peace nga batandisa okutungisa ebiteeteeyi nga batandisa okwambala kkoola tayitwa nga batandisa okuzeeyita nga batandisa okweyita ebintu by'otosobola kusoma mu Bayibuli temuli pulezidenti w'abalokole Mkama. Nechigambo president wa Bible wetanika paka likuwako. Mbebe temari mchi president wa Valogole. Ngaida abu mutali imu chigambo Pentagon. Ngebo edanga mutali imu. Ntio mloko ya ino kwa sava kazi basatu. Natone chiri imu. Ati mwechiri. Tutanikida au. Ok. Katini nyo. Mpulia nono obosungu nusunyiwe. But anyway. Echo kizo msa George. One. Msa Eva ino obuja. Aino obusungu ku mutima. Aino obusungu bwabula. Obusungu kiba ku mutunga aina kintu kya kukoze eki. Kya koze. Bujinga aino obujja. Obujja bwe buno okubanga byagaliza. Nga toyagaliza gogo yaga Eva gwaba akola ki? Gwoba obera ofuna. Yeah. Ensonga jayogera ke egundi ejayogedde. And by the way, Pastor Bujingo tena moral authority. Okwe ku kintu kibaita na Bible. Atenga musumba. Kachidemu. Nati ze kubula amazima. Ani bali bantu musumba ekintu kyalwanyi se musumba ali wa ali udawa njaka kubuze kibuzo mende mekaja ko sa Bible atulinda nyiringa azogerawo bikula Bible yo ba meka basoma ngaba ngenda ku example serwadda na walala bona because katika zimanyi kwa bali moko kwa badda kuba kubanga ba kuba nalaba ko serwadda nga akirina nenga gwali mukuba gwali mukuba ye yamuyamba Jechiche kwa ndengamba abantu bazibu. Nkugambe ebigambo bino. Ndio omusajja oyo ayina ekintu kye bayita obujja. Bujingo tayagaliza. Bujingo. Kati ngenda kubuuza ekibuuzo kyayogedde. Ayina ebintu byayogedde n'agamba nti mu Bayibuli tekola bweti ne bweti ne bweti. Bayibuli terimu kigambo pulezidenti w'abalokole. Okay. Lwaki mwe mwagala okwekola nti mulina ekibinja mwe mugwa. Bw'osoma Bayibuli okuva ku lubereberye mpaka kubikulirwa. Yes. Erimu ekigambo Pentagoni. Acho chote chile ya mtu wachi nonye, nitukabele yobu, yobu okay. Paransa, yobu yemeni, okay. Ya... Buwana ba wachimpa, achimpe. Bosoma Bible. Bosoma Bible. Yesebo. Eina waganti boboji, omkazi kukogati wana ye mpeta. Buwako kufuno omlala. Bible ina waganti wa saba, kazi wa satu. Ah, tachogela. Kucho kuwasa omkazi omlala, enyonyula omlala. Enyonyola bulala. Enyonyola o. Enyonyola o. Ekirala ekikaliganira kudamu ekirala. Kyayogedde. Ekyamagandula. Yesemu. Ati tuli mu facts. Sibe kiri. Agambye alegale. Kyekireese obuzibu. Nti kyekireese obuzibu. Bambala amagandula. Actually bisena biteteeyi. Ebintu ebimu bisena biteteeyi. Kwagala mbu kwenkanankana nabali. Kati obuzibu bwalina obujja. Yali ayagala bamuwe ebyo. Ate ani yali ayagala ni ababimuwa. Ati kati. Yari yake nene nyini because nene nyini kati yebwa bwaoza aina one wayogedde kigambo kwa tujimaze iyo na agamba mbo sasa ni bwagenda kunonya pastor uliliza mbo sasa ni bwagenda kunonya pastor bakwantu ati pastor go nonya ti tunonya ati oli bishop archbishop nkubuza ekibuzo esasa ni soko kunonya bujingo no mulaba kati ngenda ku example bakugambe sawa zino babagende gunde uwe ena mayumba amanya marokeze muwerekera Nalabaka izamaje, nalabaka nyingi, ainako convoy ngamba, ainako kawangali ya... Kati ngambayo mbibuli, ngambayo atenga sina basumba, mbibuli. Actually, mbibuli nabasumba banafu. Ngambayo bakabona, abasajja, abamanyi, banabi, vakubono banabi. Ngambayo nabi gori yola ngabata deko gundi convoy. Mbibuli? Mbibuli. Mundagei wa mundaga, mamuteka kwa security, ngeji bujingo jagolachi. Jarina, seba mani. Banda kapto mani, awa mani bujingo, naba gende, kukame sawa zinu. Aliko, chabaita convoy. Alike moto kezimu kolachi. Kezimu gobele. Bakula, juzi tuwalebi yaka video. Aba suma lukunju hida. Ngaba sirikalebe. Ngaba atubani mkwe maka. Sirikalebe bujingo, watu tulugunya. Ena mayumba, ino wansi kugundi. Aba sirikalebe hani? Aba bujingo, omusumba. Nga yes, nga katunda betani kandiyo kuwa aba sirikale. Aba omubili. Okay, ikade tuvuddeyo. Netugenda ku magandula. Gayogeddeko. Gayogeddeko. Nkute Bible. Ati tuli mu Bible. So tuli mu Bible. Bible yaje ayogerako. Buliriza. Ogenda gwendi kongenda kusomera enyiriri zino. Bakamba bangi. Mwena batula ku chimbo updates. Osaza tugenda tusome Bible. Iye tugenda kana nda katugenda mu Bible.
kubanga isazi ebitu byayogedde nagamba naga nsimanye bakola batende byona byayogedde nze njaga tugende mu kitabo kye bayita lindako mbobamba na maga mbade nkusanga mwenonya bade makagamba kama magandura nsaba nkwegaide chimbowa atu tuli mu facts sema chiri byawandikibwa byigenda okwogera okay Rema mwada mukwagala kwambala magandula. Aha. Echare chera ba pasto kwegomba magandula kukola mikwano jaba magandula. Na. Echare chera ba pasto kwegomba ba bishop kukola mikwano jaba bishop. Katugenda ha? Tuseo. Okay. Kakati nze tuseo. Tugenda kugamba abantu tusome. Kati inechi luchengenda okubuza. Echate abagunde kwegomba abanga gamata asumbalwe mekwara kana ne bano abezikizenda. Cha wakanya. Nti nemuteka waka bina bina simanyi lija sigundi obu wati yecha wakanya kati nkubu kati ne okumanya kati okumanya omusumba yini musiru kachogere e munyiga babu jingo pastor yes musiru kachi demukali musiru go owakanya oti kati nkubu za echi gamba chino muganda wange tukolagana abasilamu zina abasilamu nga mikwano jange and by the way katina mikwano jange nokusinga abalokole Nje tugule ebintu eyo nayo nawo ngenda oliagala oli enyama oje. Nze bine ebigambo bikubwe nedda n'enyama je tugula bukubucha. Basira. Tugula ku basiramu. Nze no musiramu ali wali wembeera ewaka. Omusajja za amanyi nokumpe nyama mpa ya week. Nyampa nansa sura ne musasura mu week. Nansa musasura emitolo nga 10. Musiramu nokunesega nakula. Atenga mulokole munanga tasana nakunesega. Kati echa gama nti obate mwina kolagana na banadini balala. Kati chali ngategeza. Katika anti dede chechecho kasajja kabika mutima mubi soko somwe chiwandika cho kati agambye bwati nti abato simanye cha nebira mu bible tebikola cha ayega tebidimu tugeze mu exodus muluganda bachito okuva tugeze mukuva mbade kusagwa gende okusomera bajaga mankola chi okuva ye exodus esura exodus habiri munana Exodus 28 nze mba wendi. Uwe bale. Yange bale tuse. Yes. Exodus 28. Nze nne yo Luganda ko ina yo Luzungu. Ina ya Luchi. Nayo ya Luganda. Okay, ane abo Luzungu wajaji soma. Exodus obo okuva. Ina 28. Verse yo kubiri. Igamba bweti. Njisome. Soma. Nti era mulikolera Aaroni. Muganda wo ebyambalo ebitukuvu olw'ekitiibwa n'obulungi olw'okusatu lugamba bwe luti era oli bagamba bonna abalina omutima ogw'amagezi benajjuza omwoyo ogw'amagezi bakole ebyambalo ebya Aaroni okumutukuza ampereze mu bwa kabona wuliriza kankiddemu era olikolera Aaroni muganda wo ebyambalo ebitukuvu ebyekitiibwa n'olw'obulungi ebyambalo ebiki ebyekitiibwa ate nga biki nga birungi nga bitukuvu nga bitukuvu birungi n'obutukuvu nga biki nga bitukuvu n'addamu n'agamba nti era oli bagamba bonna abalina omutima ogw'amagezi benajjuza omwoyo ogw'amagezi bakole ebyambalo ebya Aaroni okumutukuza ampereze mu bwakabona ng'agamba biki Gagamba byambalo. Byambalo ano byakoze ki? Tugeze kugokuna. Bino bye byambalo bye balikola. Uliriza. Agamba kati amazo kugamba abalagide mukole byambalo you know ate nagamba abajuzibwa omuki. Omwoyo. Sira be basajja bakatonda. Be basajja bakatonda. Na kugamba kati bino byayagala. Ani abya ani agamba. Lokubika kati make scarred garments for your brother alone to give him dignity and honor. Yes. Mukole mumukolere ekyambalo. Yes. Ekimuwesa kitiibwa n'okumusaamu n'ekitiibwa kyo. N'ekitiibwa kye. Olw'okuna lugamba buno. Naga nti bino byebyambalo bye balikola. Ani agamba? Mukama Katonda. Mukama Katonda. Nti bino byebyambalo bye balikola. Bino byebyambalo bye balikola. Ekyomu kifuba. Wulira ekyomukifuba ne kanzu sekyo kyoyambala kibala nga kiringa kanzu wulira bayibuli kuva eyogera ku kanzu ne kanzu n'omunagiro omuguwa ogutegedde omunage omuguwa ogutegedde sigwe besiba naye agogeddeko weguli mu video sigwe bagamba wuliriza n'omunagiro n'ekizibaawo
zabo chitegede chidoza ekoti ye koti oba chimo chebeyiwako ichiro chebeyiwako mmm ochitegede ne chizibo echa katimba akatimba sike bamba ebisayo singondo zo bilaba echiremba no rukoba era bali bakolera ebyambalo ebitukuvu aloni muganda u n'abaana be amperezi mu bwakabona tata Bible wetu bayegwe so kati ye byayogera abijjawa kati ye kati ye bwagamba nti mwambale ebyambalo nachi wakanya nnyo nisomo okuva abalokole nabone bagenda bafunamu ebifo bayinamu ebifo nga bibiri awo mubulingeri bayina okukoppa kubanga Bible terimbe game tolimbibwanga bayina okukoppa nempisa ennungi do not be deceived kalani mutuufu ani nanyini Bible omutuufu ani nanyini Bible kubanga bagamba nti bakoppa bukopi abanga anayogedde kigambo ekyo tugenze mu byawandi katonda mwenyini byetukoze eki byetusomye actually bosoma okuva basawa ne banyabo mufunu obudde musome okuva oba Exodus 28 verse 2 kuleka kuva supaka ku verse yokuna agamba bwati nti amagandula ago ge mwambala gagenda kubalemesa eggulu n'ebitimba bye mwagala ku nsi kuno bigenda kubalemesa eggulu akyogeredde wano kati nedda abatulaba njaga tubanyonyola ekintu kino basajja mwe abekkirira nyane mudde emabega tiwabawona bajja kukuluseedi kuyimirira otya kukuluseedi eteekwa okubaako ba evangelist noga nditwanirize archbishop musajja ba katonda archbishop ayimirira kukuluseedi ayite abalokoka ali too big to evangelize too big ate mulaito Saja taina na moral authority kogenda ku action na kogenda ku Bible yoyo muzaji. Si musali ya musango. Ngomulina ebitebo bye mwagala nga yebagobye kugulu ne konsi. Tani amusinge bitebo. Bye mwagala. Nga bibagobye ku mulimo. Nkuru ne konsi. Ani amusinge bitebo. Ye yali pastor. Wadenge kanisa ekyaliwo. Singa ogenda yongo omunoonya nga yafuuka archbishop mbuwa abalokole noga manejala kulaba ku pasita tojja mulaba kubanga eddala lyaliko ne Yesu teyaliroota bajja kufunira pasita awo bajja kufunira buno obubugingo pasita bwali bugingo gyangu nani asaagala oyo kasajja ayine nge kasajja bande kandi bade kalogo n'obulogo aka kasajja so akubye ebintu bingi awagasegasema ebintu bingi yajja tubitemeteme mu bulungi ekintu ekyokubeera ekisooka tutunulire abapasita bano okubeera nga bakolagana n'enzikiriza endala kikyamu kiina buzibu nkugambye nkuwadde example ntono nnyo muganda wange kimbowa tulina ba neighbors ng'omukatoliki mu orthodox omulala nga mu protestanti omulala mu seventh-day andibaze ku bantu abasinze n'otuyamba osanga nokusanga nga mulokodi muno si yakuyambye naye ng'omusiraamu yabukoze eki yakuyambye I'm telling the truth noba nga yakuyambye tetugenda genda wala tulaba honorable nyamutoolo si mulokole wa pasaka yanje mulokole wanje mulokole adde balaba interviews zonazona zibadde balaba ebayi wakanje badde babiraba bade bala nti omwana akulide wa pastani ate nga alina royo nnyo ate nga alina royo lexent nti ne kayanja amumanyi nga amumanyi n'omumanya ani by the way nga ne family abana yono okuweereza n'aleka n'aweereza nga vande kwekyo nga tawa naye ekaleka kitiibwa ne famire eyo nanga giwa ekitiibwa omusajja akwayagala esaazino muki Eddie Kenzo omusiraamu musiraamu ate nga kyekintu kiri buli wamu okiba nti abawalokole bangi baagaddwa abasira oba n'abasiraamu bangi bafumbiddwa abalokole botandika okuteeka that gundi eyo kitegeeza otandise kutema atemamu nti nataliko okwera nti nomanya nti nolimu okwera nti katonda gwetusinza yaki nti y'omu nti mukama kimbowa abantu bonna abatulaba wano kati kakuwa ekizambu mwami kimbowa abantu batulaba ku pulogulaamu eno tulina abasiraamu tulina abenzikiriza ez'enjawulo
tetumaina madini gawe tetu actually tetumaina madini gawe chimbo bakuyambye ko banje abamu abakuyambi ngana madini tokakola chi ngasewa dini actually ngana dini ojimanya na ruva nyuma nyono ga gwe ujawa danyambo lina musilamu so yaga mantu okweganda ne mwegatta nabantu abo kamubuza ekibuzo kamubuza ekibuzo akuragande muhozi munsonyiwe era gwatembeta muna nsonyiwa muhozi mulokole simulaba nko muchachi mbuza kibuzo nyabana mbabuze ngaye balaga abagira simanya akweti bebinaka kubanga because injili jali mukubuli sazo we guri jali mukutekawo nti araba sichunjo kolagana na abasilamu nokolagana abakatu because igundi yeliwo muhozi musilamu Mwazi simula banko, simuli na nkonti wade. Mwazi mulokole. Ngambaye kudindikali ya muhozi. Mwazi alabika mkulistayo, kubata atawe mkulistayo. Mwazi msabi ni mkulistayo. Yes. Bameka muhozi bali na bonga gaba sidamu. Banji. Minundi ya meka, muhozi musumba. Aha. Si musumba, si levulandi, si mbulizi wanjili, si imamu. Obo chitegina. Bameka bako ataganyi na bu. Yabadde ne juzi no musajja wa mita simanyi seka umalu ono mufere wena sana sigo abadde naye kuchachi ne kuchituti nga kwali awo nga kwe bali bonna na yabantu ajaba ne sente simanyi zokola na tane sente simanyi zokola zitya zongo yazikwata nga yazikwata yinga yakologa nyina ye Era bwe yakolagana naye waliwo musomo yavayo na nyi na tabuka nti pacho wakoga nyine pastor simanyi ne gundi ne seka umalu Bayari ne balamu naba rabo nabanje bazakora tumulaba ngajale taba David utalo kubituti bebe kuu na leta abayimbi ku kitu sibo balakolineti bameka bali bavudene bajene batale ko kumwogerera ibigambo byayogera omusajjo yogola bayine atete wali kizinga ku ate omusajjo anza mukama nsonya agenda kufa bubi siri katonda omayimbo yogera mwe tenga basinga batale ko gato ogota busa siminyo koze boti baneka mbale buli otuka in that state manyogenda Otani sokulaba osembele dentana. I'm telling you, abasajja banji basajja bobalaba basawulo byakola ebintu byebakola babira banga. Eh batuka ne bononeka. Batuka ne batandiko kola actions bujingo tali nanja ola na Saulo. Kino kiza kikugamba mwe naba tulaba kino kanchogere. Si I'm not judging him. Because nange siri mutukirivu. Siri mutukirivu singama tewandi mutoke. Muganda ngo ndaba siri I'm not that holy. So echebi ambalo chikila lifainze. Echebi ambalo chibalaze. Chidi mu Bible. Agambe Bible. Ngiye nyino msaja tacha manyi Bible. Itajimanyi. Exodus ya 28. 28 sura. Yes, sura kubiri. Paka kubukuna. Yogera kubiyambalo. Ngalagira bakolera. Atone byogera wa munda ganeri. Ngatsikize byambalo kuvadda. Byaliwo. Byaliwo. So kati echo. Nede katugeze nebyo. Tulabe ku film because kat film ye to reflecting oba ye tulaga echo chalinga wowa e mabega. Tunula Yesu kumulebe kwa Yesu yeyamba langa ati. Nekuba tuwe yako biyaringa na bayamba langa. Baba langa nebi yombale bine nebwe. Siwe bayamba langa. Yes. Yesu ya gamba ati mkwata kumunagiro. Ya gamba ati ya Bible ya gamba ati. Ya gamba umuchara kuwate kuwa siku kumuchi. Kumunagiro kwa uonechiku. Mnevichibi ya bayamba la. Nabi ya bimu. Waliye wayagambi deku. Wewebado tanya o kusonga za. Nti mwaga denyo. Demuta bagana na voche chile senentaro. Yaga manto kubanga mutabaganye nabo era ye wunyambo oyito okolota crusade noyita archbishop ajabereko katika nti obulokozi obo bulokole kusima myoyo jiri ejiri eri ndikati wotandi ko tabagana najo tosobola kujijjayo how to is that kachindo kachi kugambe yo lalero ngoma inti abantu abanji njiba lembedde okulokoka ngaba fefe nyi fetu misiza abantu okulokoka waje Chino kanchidemu. Mwami chimbo wa. Fefe njini. Dremese zaba antu okulokoka. Naba sila mdebele misa abantu okusila muka. Naba katu chini wale misa abantu okuenda mudini ya buje wako lachi. Njibalimu. Kacho gire wenji. Oluo kwe itakatu honda mudini. Aba tuwalo uza ti ama nyinyo. Ama nyinyo katu hondo kusingo omutu omuchi. Omulala yena. Nini uira bia tinu na wasanga uvichi. Disanga. Erona awo jogo bida bigobede. Ogobida bigobede. Yoyizo kubuso omuntu. Omuntu asoku veri ne roza. Nze sanga abasinamu banji.
ngomuseremu ngaba kubaba na batagira simanji baito obusilamu zina abaseremu manji mikwano jange yiga ipati ha uliriza nga oria kuganzisa dini obuseremu ya nema lwansonga nti batu kubanga nyo tuyige chichi simanyi bichi so nga tengu ine bitu isimanyo yigeze kumisizimanyi atikisi wa sene muboka nemubulo kole nusangu omutu kendo mwashipu timu kendo kole moti omutu kole mkufosi inga azali ina kuwe example tono nyo tuwa dene conference walu mami ya zena atu gamba nagati maze maze debe tatu ya mulo kole ni mama yomuchi mulo natu gamba zali doma uchi mulo kole nagati naikati omulo kole obutufu ndoko se obuloko le mwendi mwe butufu mazema miyaka ndeka etano nengo bulamu eliyo nene nenga ga miyaka jili aga asatu azadwa mu buloko le namu natumu naga mama ilu achinjo gede chigamba echo ntie anti zina gendo kutegera nga tatange musumba ngene mama wange muchi musumba nenda babuchi nala babirabe natu kama zenda kola chimu chono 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 nenchi kola because ngo mtu enako zichi nagende bwene sine mukuba nebira byonna byonna natugamba kesazo kati wetegera obuchi because nze neetegerede nganzo omuchi omuntu nti fetu dira abazadde tukwata abantu tubate kamu edini egundi eyo gwampaka so ngate chinjo omuntu okwete okola chi okwetegerera no manya tikakati omanyiti sazi nondoko senganzo ndichimbuwa no ochimanti obulokolo obunyuma gwenga gwe wetegerede Chitofu. Because ya watu obata kachingaza koku gamba. Ngagoo kezochi. Ngagoo etegerede. Ngagoo etegerede. No manyati kachino chengo vila chitufu. Aba silamu. Banji bala meseza haba antu kwa agarobu silamu. Baba kuba. Ngababa la gegungi. Olina atukesa ngamazi malobu semu na wete mwa. Aba katulichi. Na bulichi mucho na chono. Nti ngeza koga mati. Aba antu wabu. Bali mesaba antu abadi venti abadi venti bali kaulti nyo mwadi bene omwo mulimo kulwa mukaga ne obo mwaka uno obo chitegera kati dino obo jifudda ta chidala obo chitegera katonda iya kuwa do mulimo so kati mumbere ne liweti tuina abantu ngabo baloza nti beba assistant ba katonda okay beba assistant ba katonda no tokesena no abera gwe ngagoloze go tegera katonda kusinga balala bonna abantu no ba malake mini erango yakolo kula bimirebe jikugwe ko bera no omuntu aloza nti amanyinyo katonda ate nga tamumanyi because teri ategera katonda teri yo kino ka kibagambo lwali wadawada ko buwazi teri mutukirivu maso na natu teri mutukirivu teri muntu ategera katonda teri yo tuli wo lwa kisa kya katonda we are here by the grace of God that's why bible gamba tutambula olwe kisa kya katonda bible gamba tubera wo lwa kisa kya katonda tubera lwa kwagala kwa katonda musomba gamba bwati nti katubuze kinate kubanga kyekyo okukolagana ne bali yakiwakanya agamba tosola kolagana mufti tosola kolagana na muntu avuderi era mu je mukomye kolagana nabo je muyize byambalo byabwe nosanga pasta nga yambale sateri mukola nosanga pasta nga naye yeke gandura nti kwa kubamu mubikopi bikopi nga mukolagana ne bali so enkolagana eye ya madini mugwanga itajagalamu ensonga katika nkubuze kirala okay nida ko ngatona nambo za kwecho chinyini nyini naka tukenjaka nkaterezemu tukuraga nyina abasilamu zina banji na mikono jange mwenkuraga nawo ne nyamba le kofi ila ya abasilamu wabofu se musilamu yendeda kati ndo kanchogera abanyigira abanyigire nze nina mikono jange gabaina ne zidua iza abasilamu oba munyigira munyigire ngenda nonayo kati wasanga omuloko yefula yemu nange yategana nyo katonda mwe mzee mujigenda kukwambala nakola ko mukolo kwanjula nakola ko kwanjula kwali mbara no kwali yibanda okwanjula ko kwali yibanda na yo kwanjula kwali nga omwami tata we waka musilamu kati nga muwala we yaje Kampala na alokoka nga muwala mulokole na ye okwanjula ye kungaje kulie waka makanga masilamu era makaga ali tata waka ya soka kuchaza district kazi. Wa soka wedua. District kazi yo ya beda kulida basira. Ya. Na soka wedua ni yeba za katonda. Musobosa mwadu wabulamu waba. Wala yeba tanso kwanjula. Then session yo kwanjula niye kolachi. Neja. Session yo kwanjula weja. Ulo kwanjula wetu kulida basiramu. Na yambala ngomu siramu. Na yambala intalabusi. Ni nyambala ni kanzu. Yetu kolo kwanjula. Ni omu gole. Ne metro niwe binategera konti bali bakuli balokole ba kanisa eri kawembe eri katoke
Ne katoke wali kawambia. Katoke kanisa la kita JWTV Church. Ne katoke manyiu. Omwalo oyo ne metroni uwe batu yombesa. Actually tuwa yoga noru warabu. Mumukolo. Watu wakole chindo chitu wachikole anti. Itisoka wa mukolo gotuli mugu wa sidamu. Omwalo ya situwa wazitu zikampala bantubaku church. Na batu wala kumukolo kwa kazi. Ne tuga tuka kukuanjiru wa kuliko nanga wali kwa sidamu. Atafinga tumanyoru sidamu. Yeah. Kubanza yonita ni kukogiru uru warabu. Ndugira. Ni kukantua gala ukujia chifana nyinti na hawe waka baliba feeling ati bali mumukolo. Yeah, yes. Nedini yawe feeling wante represented. Baba manye tibali waka. Nse ni muroko leda ndi wamu kanisa. Yes, I know you. Nse ni kumanyo. Netuwa ugeda, olulimi wawe wabu kilidizamu, ba na uba bedi tibasa nyusu. Babere, babere wamu, babeba gumu. Omuwala wetu amura mukolo na atugamba anti, mukolo kwa muguono onye. Tema inti ndi muroko, mugeda mtuwa warabu, mamba na mtuwa ntalabusi. Wichi, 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 wichi. Ne metro niwe yali musomba, bangamba musomba ku church yeyo. Era musomba gwe, n'oyo muwala matu isa sibulunji. Kanisa wajisa JWTV Church. Katooke. Le ulira. Rugoba. Iye tegede yeyo. Omusomba ye kanisa ya basomba wababulire basomesa ebya wandikiwa. Ndiwe mchala kibangamba mneye musomba. Ne ebya wandikiwa abi. Bia munguwa. Nzo kwamba lentalabuzi. Safu kamusilamu. Nzo kwa gero safu kama sila mwarabu. Mwarabu, it is a language. Omwana na mwabu za chibuzo chimu. Eri meze, eri wali kutundeko tatao. Ali mkanzo ya basila mwini talabuzi. Abadamuli nanye, district kazi. Owa Ibanda district. Mm. Ali mkanzo ya talabuzi. Ababali nanye, beba ye mamu abo kucharobo kumusikitata yeah. Yes. Wasalida. Mm. Neba tatao abato. Kakati, baba tatao te ya kuzaru kukwango orokose. Te ya kwega nanga wale suna mkono na kukiriza. Ofachi. Mbunjugiro lusidamu. Ovako chichibu zibu chiyo. Ntibayoga lusidamu ya mzimu na jimu ambala. So kati omwalo ya nete gira ye mundo uza ne pasta. Ha, neda bebo. Ate bisele usengi chino ono sonyo kajito ngancho kugamba. Wate yoko lese vinto. Biba chasinzo kubaba bi. Yeah, ujingo mulabo. Imanyi machakole vinto vya kula biyona. Because vina vya yagula chima njini ya vya antika. Ah, chima njini. Mm. Ageza kukwe. Walo chivaita. Okweko soulinga. Okwebu dabuda. Because I now train amu. Ye yeza mama. Because already achimaji yakola bichamu. Because already achimaji. And by the time na moral authority kogera kuchiba ite chibi. Kwa ye mwenye chibi? Ye njini chie chibi. And by the kachogene mkama. Buji ingo train na moral authority kogera kuchiba ite chibi. Yes. Tetu judge inga chitufu. You don't have. Actually sima ino wanzana chikuga wa msajia gwe. Anbele singali msajwa ni hati gira. Wapata te gira munangi. Kubanga singali hati gira tendi yogede kumituwe vitio. Kubanga mkulaze biyuna biya yogede biyuna biya yogede biyuna biya. Kati soka tacha soma bi. Echi soke biya andika biya mvamu vongu. Tacha soma biya wandika. Hata hati la bisomine. Hata hafune biyo bude. Obude wafuna biya bufuzi. One. Two. Aino bude wakue nga wewe weta makula. Mdo mansi inga na bidara biyuna. E bude bude wakusa tuwaina. Mba kusawa antu senti. Kwa kunonya, nzumfezani, nzibiani, nkolati. Taina bude wa kuna kuma Bobi Wine. Na obokuna wa kuma Bobi Wine. Te wali yo mulala. So, omuntu nga manyi yakole chibi. O inakwe buzabuza mpola mpola. Nito jade, baitha uyo mwala gumele gamba. Eri nyale bali mtendu na Shamira. Nenebuza kati Shamira, walo kwa ngade wa Shamira te wali ejako. Aha. Ok, kari ngaba ganti yadi alinyo. Kale, wandi ganti kati omanyi, kendo kuseti. Eri nyale ya Shamira kandi kolechi. Kandi jo. Kanetume Kate. Kwa Jowani. Omukolo gwali kwenye mugamba, omukolo gwali kutani, kwa wakiliza wakiliza wedua. Kwa wakiliza tatawate kwa wedua. Era nze chovola uze kamba gamba vigamba. Chovola Bible njini ya gamba. Actually, eze vio gira. Ntisubli ya gamba anti mukama katunda, mukama kwenye yari kolachi. Chati yari gina mkulu. Aba, teba chite gira. Echintu uze choyo gede, nchikirizamu. Aba, ntu madini gabwe. Bebali tida abantu abaloku gachawa. Baka chawa. Walu wachoko lato. Atemu madini gona ukuva kubwa katulichi. Yes. A protestant. Atene a protestant wapa kare kare. Nechili nyo kubwa ita abasiramu. Abasiramu na abaloku lebali meseza abantu. Baka abakatulichi boba li kaya free. Bali kaya free. Chibali. Anti boba la gabarichimu chili okay. Chili okay. Asolo kwa sabaka ziwaya gala. Na yuo chitichiba ito musilamu, ati musilamu akuhigi ni zedinga wakukumea, na kwa tenge lozi unatari kuzi kukuma. Zee, ati ninaba anji menjoga nabu. Tu, ninaba lokoli. Nensomesa. Nensomesa. Kuhoka tuulaba duizi na laba basilamu, tuwae tuli mkwisima. Uliza,
naba lokole nkugamba wanji ndi kubatu babi balokole naba sina munemeseza abantu na nze njate kamuna abadventi na akoyikoyi nabadventi omulokole atikati amadventi yomuno omulokole almost omulokole no banga oliboti no jango yabade katika yabade walanga bwe nyambade yo mulokole oyononese atakukula mwe mzimu ati omulokole atakadwa kano kenyambade katukala kano kakano kalaba yala bamu mzimu mukalaba kano kakano kaliko je nete bakabati kalika chigambo nti oba gundi ya mchala wango ba ya gundi. Majiza soba. Kato atani ayizo kure kukula banaga kato walwe chikusibie. Awena alabila unda ya chikusibie. Yena alabange joka kutebo otinoka fundi kila. Ichofula ba muloko le nyong. Aninga musamize. Bakalo tiavo. O muloko le nyong yefula nti muloko le nyong. Nti muloko le nyong. Aibie fula nti mapureya wale ya zabasabi enya bie fula nti basabi nyong. Chiringanga. Bali uliza. Teba ina nja na basamize. Anti kati oyambala kana akandu kati olanga wenkabadde naagama kati walwe bikusibye anti ngejoka sibye boti osibye mikisa jo kiringanga era babera batandise okwogera ku batukanga bakiririza simu katonda wala mu basomba baabwe esawo zino mu Uganda kana noyogera ku musomba Tom ngo mtu asabira watu omwa inzo okunyiga anti kati cheche anti kuchi nobo noyogera ku musomba cheche cheche kugambi batuke kiseera bino kambi kugamba olwalero era chovola ba Bible ganti abantu bange babuze olokubulokola ki okumanya nakutegeera kachi demu Bible ganti abantu bange babuze kati nze tosola kumala kati nze sawa zino inze to inze kumala gaveri because nze sawa nze walu nze ndapa wanu so kumanya tika dine mbira jempitamu nga sina kukubira chimbo nebira vinesu kanyigira mukusaba okwange nga sitegeza na muntu malala yenna nga mukama watu nyambira yagenda kulachi kunyamba nensabiri dakika kasatu mwasa tago gensabiri nenga kasabanga gavunanyizwa nga makuru nyu noko mainti omuntu aso kusaba kuva kusawe emu na esawe emu mpaka kusawe meka natokesanga nabigambo byasa tachabira no mwoza ne mukwandu bigambo chivyo ngatali munnimi to bali munnimi chivyo nalyo kasiba kuchachi kati natokesha kati uliza nze naba tututu okabantu natokesera nga agala kukakasa abantu tiyaso kusabira sawa mwenda Olaso kusabira sawa mbeka. Kati bebe baba fusha kauti. Baba fude busamize. Ochisagira. Na yo mutaso kusabira sa edachika 2. Edachika 3 ninga ziva kuntobo yo because Bible gamba atunulira wa mutima. Mutima. Go chimanti chimbo abasa abarokole banji nyu. Babira makaniso omu. Eh? Nga yenga atukane chisera. Yetika ko ne chitiwe chiragati ye musabya so sawire sawa 5. Na tuka mamganda yemukwanu na nebi asate biulikika ngatishangatabi naye agalaba mutende ku church inti yakuli naye ayagalaba mulire ngeja urugumamu uliriza ngeja urugumamu kati oyo gemulaba kumanya musabya uruguma yino notuli embere asaga manti no mbade nkubuza chinene cho kubira no bukulembeze mu balokole ekintu ekyo aze banga eliwera ko ngajja chivumaganya atachizemu bosi katika chidemo lacha chivumaganya waliyo kwaita serwada gwata yagala tamwagala and serwada gwalwanyisa isoda ya muvako musota mulina ku because atayo tatawe kwaga manti mulu anide before baba wayo mbo muno obufu ali ku serwada chimukola byana byakola byana byana ali mukuba serwada because ya mukubanga lu director abantu ne bagano bikiriza because serwada yiyamba gundi Nse kukambi na chunyo nyo na kukunitavisa tuze tukola. Nemba mburi yange guli jingo java denge wani. Ywa serwada. Nesande zata andika bati vali mtuwa rogwari kwa serwada ya guba ku serwada. Serwada. Ya mba nemuroka. Serwada. Ha nemuroka ya jaji. Nemuroka jiba yo. Ateni ya wino. Ya? Tubiveke yu. Tubireke. Kakati. Obukule mbisa. Katewe na biareta. Achimanyi byayogera because ayogede byayogede katubi mukuba Bible ine yogera abuza anti daladala mwachi jawo kuganti ono represent wabalokole kakati bachi jawe chigamba nti omulokole owasaba kazi basatu aina basatu aina tata ina ameka babiri aina teddy aina makola no mulala go ina buyina aina teddy atomala yaduse ani ate bwesikani Ah, oyabadde bayamba muyambe. Sengo ngambi ono weru gazo wabana. Vako kati ngugambi. Na ye wali abantu. Atono munyarwanda we machindi. We weri. Kati kati zetogedde ko betogedde ko tuna. Tuna gatweta abakazi. Gwachi wajja wecha ebyawandika.
ndi ko sebo tatu ina kwa saba kazi batano kuma na ujiro limu batano actually sina batano boka nito niko kubajaju niko ni mundeba jiwariga tuetaba kazi wawayaga langa mundeba erate duwe bale kusidika tadi kwa maibia sidiki doyo mchala bile kukuanga binji kuanga unomundu sibi abika binji kuwawe dulia pasta tagumi nkirizika ebintu bya yogera tagumi nkirizika kati sabo toina na moral authority kuogera kuchivaita bible and by the way singo sobala vaku buji ingo chino kanche kugambe vaku bible tujimanjireke tocha ajimanyu wajera bila genda makula yako nyige masaji because makula masaji kwa amanyi yuka ya kulia abade mkasino ye masaji amuteka kunyigo obogere no uunga wa uunga uunga darocha atingi genda makula kunyige masaji ye gena makula kunyinga masaji umanyika tubova mukunyinga masaji nebya kukola byonavyona nebina byo because I know her manyi makula byasoro kukola waunga ungada vako abasajja bakatonda bave kugoto cha message wa katonda cho chiwede chivude so ekintu ekyo ekyo kulembeze nti kakado manyika tubagenda kunyiga banyo wa munyiga munyiga mwa kijjawa okugamba nti nze present watch na nze present watch ili mu Uganda muno tulaba mu abantu n'obukulembeze obubatwala because bwe mutaba n'obukulembeze temusobola kugenda maaso nzikiriza ne mu kanisa mwenyine nyine mubamu obukulembeze bwamu nda ko kati niyo nze ujoge na tegedde uyo ya kugamba ebigambo ebyo chawandikibwa di mu chachi mumpulirize chawandikibwa wa mu Bible ngo mukade wa kanisa ino kwa wa SFC cheche ha ndinda ka kadem mukuru bujingo mukuru bujingo akuhulira era madensa bonzi demu nga okuva mu Exodus oba asoro okuva mu rubereberi paka mukubikulirwa because Bible etandika mu rubereberi etandika mu Genesis mpaka mu revelation kubikulirwa kwe kubikulirwa nga wa we bawandika ti omukadde w'ekanisa ino kwawe SFC ekyobomero kitulaga ojja kujogere naffe wawe bawandika nga omukadde w'ekanisa era mpa yucha wa emirimu gye nga omukadde w'ekanisa aina okubanga mukwata mundu nga mukwata mundu era netumaliriza nga mukwata mundu nga teyafudde bamusumba mulamu cyo kivuddeko alo echadi ko cyo kivuddeko uliriza kakiddemu ngomukadde w'ekanisa mukwata mundu nafa atali mukwata mundu nasikalanga mulamu bono tuwe cyawandikirwa cyo jakujoryogere nafe alo echadi ko cyabayaro kuwa cyabayaro kuwa n'andabe kale kyesi gwe kigambo cyo cyo nti omuntu wayagalanga obulabirizi yegombe omulimu omulungi kale omulabirizi kimugwanira obutabangako kyeye kyakunenyezebwa abeerenga musajja wa mukazi omu atatamiira omwegendereza omukwata mpola ayaniriza abagenyi atayombera ku mwenge atabuka naye omuwombeefu atalwana ategomba bintu afuga obulungi ennyumba ye agonza abaana be mu kitiibwa kyonna njogera no kulolozo kanisa naye omuntu nawe njagala ng'osoma wase safuna mwa KSFC ngobanga wa maji siye naye omuntu bwatamanya abawuliza mutuwulirize muulize omusajja kyasoma naye omuntu atamanyafuga nyumba ye ayinza atya okujjanjaba ekkanisa ya Katonda omuntu atamanya kufuga nyumba ye katigo ya maka gwe gali alina abakazi babiri basatu ayinza atya okola atya okujjanjaba ekkanisa ya Katonda si oyo eyakaka ninake ninda eyakakyuka so eyakakyuka alemenga okwekulumbaza n'amala gwa mu musango gwa sitaani era nate kimugwanira okubeeranga n'okugezesebwa okulungi eri abo ab'ebweru alemenga okugwa mu kuvumibwa ne mukukyamibwa kwa sitaani bw'atyo
naba weleza chiba guani rokuwe iranga abarimu echiti mwa si ban si ban banimi banimi bili abata nyweza bigambo byabwe ngabe kuuma echama echo kukiriza umoyo omurungi era nate yabwe baso basokenga okukemebwa balyoke bawerezenga nate tebali iko kya kunenyezebwa basokenga pakalwati basokenga okukemebwa balyoke bawerezenga nga tebali iko kya kunenyezebwa obwese fusi bamugema tewali bamogerera Bade nsoma ba mwizo kagalo gendo kusoma wa batu gobele manyi batu baganye byandiko tujja bide atu tubanda zo mugende musomeye cha wandike bachino nchili mu timisewe chisoka yes sole yo kusatu okutandika kunyolo ku bili pa jokide atasi nawo kawoka olone walala wanyi ze byandike banze mba nabyo naye echekeza musumbo na kuba abantu empewo ebintu byogera nyitabi nkugamba ebigambo bino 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 kino kyogeranga amazima tebiriyo tabitegera byo tebiriyo katiba kyaba n'obusungu bwo bantu anacho kubinati nze kugamba esawa zino omuntu nze nachaba gamba omwe wa mukama gaya kuva akodda toke ne sera yogere bitonga tikola ki because oyogera oti ebigambo oyogera oti ano gamba cha wandikibwa because bina byakola tibina bwe byawandikibwa kakubuza ekikuzo sawa musumba kamubuza tata Chawandikibwa wo musajja bajja n'omutwalo nga zaagu agule so n'omugamba blood gendo otuule nga ne yalete pesa Yesu yalikiriza nga ne yalete pesa Yesu yalikiriza ndi mukulaga katonaga yava ku muntu nga yamuza kechi sa omusumba chawandikibwa awa ng'omuntu najja najja n'omutwa go kimanyi ti muchachi nga wetwayogera nti omuntu oba n'ojja nga toyina kirabo nabagamba ti kati aliranye mune muweye kirabo oba si kyobato kiyina wandika emikono mukama akuwa omukisa oluda koja kufuna ki nego omuntu najja no mutwalo nomuga blood gendo kole bible egamye nti omuntu bwatabanga ko musango ngera ino omukazi omu ngaina nabana abakiriza abatalope bwanko musango gwonna kubanga omulabirizi kimugwanira obutabanga ko musango nogwo omusango ngomwa ngowa ngomuwanika wa Katonda sosi kubera mukakanyavu si wa busungu si ayombera ku mwenge ngaba nabayombera ku mwenge si ayomba agoba mu bukusa naye ayaniriza abagenyi ayagala obulungi yegendereza omutukirivu omutukuvu yekuma anyweze ekigambo ekyesigwa ekiri ng'okuyigirizibwa kwaffe we kuli alioke ayinze ng'okubuulirira okuyigiriza kw'obulamu era n'okusinga abayomba naye oyo ye muweereza wa Mukama ekyo kirimu Tito so pastor ebyawandiikibwa kontana nabyo juzi yatukuba empewo yatugamba nti embwa mu bikule simanyi mu Petero tukawunge mbwa tekiriiwo naye yaita abantu embwa n'okutuka mu Petero nga ndi waliwo embwa so ekintu kino eky'obukulembeze mwenga mwinamu obukulembeze nabadde nkyakunyonyola nti mu bulamu bwetutambulamu mu nsi yaffe bintu bingi byekozeemu obukulembeze n'ababodaboda balina obukulembeze bwabwe n'abasomesa balina ekibiina ekibagata unatu uganda teachers union something like that n'abalawyers balina ekyabalawya n'abalamuzi balina judicial commission emuyo ebagatta yes n'ababaka parliament balina parliament na buli omu alina awamu tewali watali bukulembeze naye yenyini mu kanisa ye kugambye waliwo akulya worship team waliwo akulya ekintu kyabaita obukulembeze waliwo akulya ushers waliwo abakulira pastoral board yes yenyini kusukusa oti ti abaami talina gundi senkubuke semenya akulya semenyani yakanisa obana yekati era nze okwenya mugatana waliyo omu abafumbo kati waba okulembeze ne mukanisa y'omwebuli ate gwokero nkyano okero otye nkyano takyategeera president takyategeera naawe mu bayibuli ne wonyi bikula okujijja eno omusajja yawungawunga dda banze mbabuulira munansonyiwa ate nno munnange ogambye otya naye okusinga okuwunga kwe kwavaawa ku makula katseva ku mukyala oli mukyala we omukyala we
because as you know bobuza bujingo mukasaje utedi yakukola chi wechiri ah yeah because abantu banji bawukanye neta tu amaze abantu banji bawukanye siku bujingo ngejayogera omanya yogera singa ya utedi yakukola ebintu nga waluwe ekintu tedi yakukola because abantu bawukanye na abachala okwe example ya pastona ne bamitani Chiganda byagalo wachapati twabira ba mukazi yasoka kwenda yes era chovola tebamwe ina kochi mutawana gwe mutawana na yono omubuza ati yakoza chikuru kuto ate chikuru tachiletwa kwati yasoka kwagala kugira ngolo dajiji yagala nani nga yeye yagala nemakula nemakula yes ukalatenze alwe bitayemu bya walwe bitayemu bya omusajjo byayogera nga yeta agobo okugulika sero muwa ansaze kubanga nenda tujamute kati aje tujamozi mwa bicho na wezo wabya wandi katujabi fetu biina tujabimwa kubanga walwe chechemu kubanga okulembeze bitu chagomba okulembeze otewa te what echitu chonanga china agenda maso chino kubana okulembeze chino bano okulembeze definitely yes olama ne muchikacha fe oli bwafera bateka ko musika kulembere banne iya kulembere banne ne muri wamu oli wobo kulembere te wali watalibu kulembeze te buli yo yenyine muchache mu nimwo okulembeze kubanga mbadde njagala muwe cha wandikibwa kino abuziza nti ekigambo Bible munewo je bikulu kuveruda ne erudda toyiza kusanga mu kigambo ki president kada tenze ngo musajja Bible scholar nze ngo omuntu amanyi Bible ngo omuntu amanyi Bible Bible iwe mbanje tegereza ndabe kigambo president mu ekiri kubanga abakulembeze balinga mu Bible ah lese cho munage ekya cho kwambale amagungu ya magandula tegabaddemu wanze ndabe abakulembeze mu Bible ah ne bebe je tusomi si abakatuliki si abasidamu ibabe nyindi kibagobera abalokole kati ndo ngenda mu rezo nyagala kwesemya ngere etadde ko buzala etadde ko bulego ne manya mura ge kigambo Bible ekigambo president we chiri ekigambo president bo chiri musomeye mu yaluganda mu yaluzungu tusomeye mu Uganda uzungu tajaru arugira mu agira bugizi bwo ogenda nono nye kitabo kibaita singwa doke bya nono nya Samuel ekisoka Samuel Samuel ekisoka Samuel ekisoka nze tuseo tugenda ku 11 ekisoka 10 na esoka 19 19 ino njifunye kati tusoma olwabi olwai rugamba bweruti nze tusome Duga manti Saulo natuma ababaka okukwata Daudi awe balaba ekibiina ky'abannabbi nga balagula ne Samuel ngayimiridde nga gwe mutwe gwabwe awo omwoyo gwa Katonda ne gujja ku babaka ba Saulo ne balagula nabo abiri mu lumu awe bamubuulira Saulo natuma ababaka abalala era nabo ne balagula osawo natuma ababaka nate omulundi ogwokusatu era nabo ne balagula abiri mu bbiri awo naye n'agenda era ama najja wali oluzzi olunene oluli esekku n'abuuza n'ayogera nti bali ludda wa Samuel ne Daudi ne waba ayogera nti laba bali na Yosi mulama nze kyemba ndenjagala nakifunyedda president kiri awo kubanga oli yali mukulembeze yali mukulembeze batuma bagende ate kati zo president yakuba ndoza maybe okuba ashura mu luzungu ari akiga president kitegeza omuntu akulembera akulembera ate ne wobo genze mu luzungu neda kati neda obuzi bwo musajja waffe ati yakugamba nenge je yakula mu kama nsonyiwe kicho kyeta president ye muntu chovulaba president wochogera mu president Museveni wochogera mu Luganda baga omukulembeze waichi ONC wegwan soma edete era kibage tibaga anti president era oso Luganda omukulembeze njaga lo soma wali wenyine somawo soma 19 no lwabiri mu Luganda zembe soma ne babu ulira Saulo nti laba Daudi ali na Yos mulama Saulo natuma ababaka okukwata Daudi abwe balaba ekibiina ky'abannabbi nga balagula ne Samuel ngayimide ngagwe omutwe gwa ngagwe omutwe gwabwe awo moyo gwa Katonda ne gujja ku babaka ba Saulo ne balagula nabo eyo luzungu egamba bwenti then Saul sent messengers to take David and they saw a company of prophets prophesying and Samuel standing as the president over them. And Samuel standing as the president over them and the spirit of God came upon the messengers of Saul.
Nti awo Saulo natuma babaka eri Daudi Saulo ne balaba Samuel nga emidengani nga pringaka nga present wabwe era omoyo wa emiyojani just spirit of God ejija kuba messenger ba Saulo kati abaya galachi kati checho kati kigambo kiera chimu muzimu chimutabula president nene yoluzungu ekirina anti byonda bimuza anti anti checho kati bujingo yatabuka tachategera obata soma bible ya tachategera yaunga yaunga anti ndedansa abanyiga banyige nze ja byogera niyo yakusingira dalo okunyo tachategera kubenga omuntu ategetoza kutalika kutalika kuza kati webuze kibuzo ever mukanisa ufuche kwa abantu enjili kati cheminagiro kubira abantu eminagiro nebira nabyo mukanisa abantu bayine na kubazene na kuyabwe bayine birozo byabwe ali mbaga babintu ne bible yoyinza to kugama muteri mu kigamo president nga mulemu abakulembeze bayitiri bwe tusoma kama bible ageze mu munagiro eminagiro sima yokoragana ne ali mu church abulira abantu abasumba bategere tebayinumba abasumba balala baba mubyabwe nakubulira abantu babwe na kulambika abantu babatera era achogede kontenda bakolanga business zaabwe awotsesi manyo be kanisa kati yajifula ne business toka ulide agambi okhili atoloza kali waka akakuzanyira agambi mubakolanga business zaabwe mbu adali mu business era ayo mama kali rudda wa ina wakogeredde bwe basumba babanga mu kanisa zaabwe kanze cholanze kajja kubera wantu jakafona echaletera ba pastor okwegomba ba bishop ku wanyaga ba bishop tewali omanyaga bakogere nyi ku singa tewali wonaka nebuli omu ya minding aga business ye kasitaba kati wachi to minding a business ye haa kati kambuze ndio omu ya minding aga business kati sawa zino kati sawa zino wana abaga zaachi bayogerako Uyo muya mining anga chisebo. Bule muya mining anga businesses. Bakugambye. Bwagambye. So, chigeze kanisa. Zaninga mu ye ya businesses za akola. Acha msaji anzio kizo omugenzi yiga ya kama tuli mu business. Wakati ayo akalitse ndi munyamu ninga business. Kati chobola ali mu kumaininga zonga businesses baziyingiramu. Business yika egwa. Egwa. Kati mujinga netu anewunyisa na udaga mambo agenda kugenda kutamuzinjili simanya agenda mbala agenda wagenda ngani agenda kulwa sanga basumba baya bakunga bani ataga mambo amana agamba itali mu nkola gana basumba baita agala bi group bya basumba oli kugamba yenyina chogena aga business za bachi umsaja business ate by the way baye bategeze business agenda kufa business kaduka kanyi tuji kaja kuyika because nebona ni bamwaga ni kabe muhoza kwa bona bamwaga lwachi lecho chaliko akunganyiza abana nwanda ajimito mulombi woduwaga manti mugende yabalombere kuduwa mu mwenna balina okusomeza okwenja olwemiri mujaga no ugenze bweru biganye oyagala genda gwe bichaganye wosubule ebyo nebifa otade musenezo buli kintu kigeza ako buli kintu chademe sente buli kintu chademe sente nga sigana kakati jala nkutegeze nti ebyo nabe na ajimiti asolo kuwanga abimala wo era ajja kuwanga kulombere duwa bulungi nnyo gwe mukubire kusira musa 5:12:15 get haj nsa asira onombere kuduwa nalabi wano kuchimbo update sabu na bali nokusomoza kwa kwa milimo kwa bufumbo kwa bulwadde kwachi aja kubanga kuyamba akulombere kudugosolo kubanga otenda munango bulamu mutuba obulamu kwefa ko botefa ko tojja kubera ngo bila bulungi weno onye abalabo nabano onyo bulamu abantu bano onyo bulamu tali ko dindi ba muslimu ba mukatu chyo mchi gwe mukubire sema mugende ko gendeyo akulombere kudua ebintu so kwanga bikutambula bulungi nyo otherwise onobeera obanonga bo bali bulala bano bagina debula bwakolanga nabo obo we mwatandika be mwasoma obalaba ku Facebook nokukuluma obalaba baze ku byalo nogira kale ebintu ngebyo nawo kwera ko mbere nungi genda akulombere kudwa mukubira ku simu eyo nebo oli bweru wagwanga ajja kubanga akuyamba we nabyagala kutunda byagana kuvaawo oina misango makoti gichese bya bulwoge no mulamuze misanga ajongezaayo omuntu obamusibira bwe mage ino musanga ebyo nabina ajja kuwasolo kuyamba ate asobola kubanga abi kola oba akulombere kudwa biteeda banji bagenze era babadde banga bajja batu mujulizi nagenze wa haji nange nakoledwa akosoka tindi mumbera nunji naba ine bilwa dewa de majini ajja kubanga kuwa ku mazigalu kuya ne bilala osolo kubanga tida owona yeyo bato pasa sema timba banyonyode musajja we mkwano gwe pastor bujingo atati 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 akuswala
chala wa makula sawa na tugate mwina abagalo bakole mikolo abagalo kubakolera mikolo kwanjula mbaga kuchala kuinjira kukola bichi fundraising ne bidala byonna osoko kwango nkubira kuziyeri wakati auze msango zile mujana bili nsamu satu nkaga musatu ongame njagala katumwa njagala kamera njagala video njagala music amo njagala bogezi babili njagala omogezo omunjagala ani njababo namba kuwa lero jakobana omukolo omulunja batukwesiza akoba sodo kubanga bafuna mu echenja ulo so nawe boboli yone boboli bwe rwagwanga nsoro okutekatekera omukolo gogeno ja buzi ya ojja abantu afabali ebwe ya abandi bantu bakoze ko ngoja buzine ku mukolo abayimbi tubayina we bali abayimbi we bali live band we zili ne bya byo nagocho yagala ekikwatagana ku mikolo oba entertainment yena ojja kubanga okubira ko solo kubanga tukwasaganya mwe bali nyogero kubebaza basabe ne banyabo mu bale kutwagala ate nyogero kudamu kubagamba tugina kubanga tubawa tugina kudamu baweza katugina kileka mu amanyi nyonyo ya tugina kubanga tubawa ebirimu bane mwe pulicha tutekayo mulabe sema timba ulijomba demba wa ko katono tulukada tende leo nazemu full swing Laba ntuchi bagala, bagala waka nga mungi. Kati mbola. Waka ngenda kujana yenga mungi. Lulimba demu bize, nganemu ya vinta wanya, ne kati nabimaliriza. Siwa chini mganda wangi. Kati ngenda kubanga amba wa, chiva ita full package. Full package, full dose. Full package, full dose. Ya, ngenda kubanga tuba wa. Bulichimu chona chona chona. Okay, kare. Mwebale nyumu mbadiranja wa saba katuonde wa nkumide. Batu following, batu liking ako. Mwebale nyumu kutugobeda mbulisera. Na kusubscribe. Mkama katuonde wa kome. Bye bye. Mkama wa mkisa.